era omukwano tegujja kufala wa mulimu mpozi nga gwe akyagadde kati wandibadde okubira ab'emirimu abo mikwano gyo ne babikwasaganya gwe n'osigalako kkeewaka jona nasigala kusiba wano naawe ensonga eno ogiŋŋambye bwakeddida nze nasuze nina puroguraamu kugenda kkola nyabo gana amaka nze asalawo newankubadde oli musirikale ate tobinkuba nnyo tokuba nnyo obukulu bwo okulaga nti nno oli nnyo omusirikale ate nkutya nnyo tekirina bbeera bwe kityo nze musajja gwe mukazi sigambye nti ontye kiri bwe kiti omanyi lwaki bankuza olukya kiri olukya nze mbeera nnyo active ku mirimu gyange kate saagala kudda kukola bintu bitajja mu bitiibwa bye bampa kitegeera njagala nnyo nenkola neeyongere okuweebwa ebitiibwa nina ogenda okola kyo kituufu bakupromootinga naye nga n'ebyowaka webidiikira nyinga bakupromootinga mirimu ng'ebyeno webifa ogenda fiirwa amaka go jona banaye saagala bintu bino tubiteekemu nnyo omukwano kuba n'omukwano si gusobola otusuula tutegeera njagala tukwasaganye aweetagisa omukwano gubeerewo emirimu egiba gize gibeerewo ninina okukola obudde bwakatyo ŋŋamba kusiiba waka kiba kirungi olowooza munno okubanga ayingira nga ggwe bw'ofuluma olowooza kiba kirungi mbikoleko naawe olabewe biruma nedda kinyuma ffenna tufuluma ffenna ne tuyingira lwaki togenda kukola akati obanga bwotyo ogenda otutandika nga nfuluma bw'oyingira bw'oyingira bwe nfuluma tebigenda kukola tebigenda kukola wa obufumbo bwo eri bakupromooting era bugenda ddiikira nnyingi nze kankiggambe ate nkikunnyonnyola nnyo oba tuleetawo sigaalo kuba